وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا فانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد متندا مجفوغا الله سبحانه وتعالى تمسوا سكسا سنين نبينا كما في النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي الصحابة بيا نبينا تغسى نشتاو شنو نبينا ابشريم تشا غندا ما تابل جنا اذن دوز رواية تنزو تشكو مكرزا نتوبا انغا تتول كلا اقوزا كوي غنا نفسا سلابان توابا في روا مبسلام كلا مراجتيا ماتيكا غاچو فصل اكواتغانا نكوبا غزا وجملة ذلك انه يستحب تعزية اهل الميت وبقى بابا قمين كريزي Allah shiyageze checho basi mokgera kwa Allah entambula yensi bwetu weino kubera nga Allah jalla wala yajikola bwatyo nga abantu abambajja atabala ne bajulukuka ate bigambe ebyo bimu kubigambe bikozesebwa okubagiza abamaite babi haddala tebabi komeka wabula bagambe bigambo byonna ebirungi ebisobola okugumya abafu omuntu asobola okubyogera si bikomeke byonna byola ebisobola okugumya abafu kubalaga nti Allah yamtutte bagumikirize Allah yusi enkomero y'obulamu bwabwe Allah jabaleetera obulamu obulala obulungi Allah jabalabira sawa unoli wali obataliwo ate ebbanga liri eyo Allah liyagera wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala muntu asobola kufa kujjaho ng'entuuko ebadde ekyuse era okubaka kasanti oyo teyafudde mu kifo kya mulala yafudde mu kifo kye kyennyini era mu budde bwe bwennyini era tewali yamulyaza amaanyiza wadde okufa kuba kuyina kwayitidde naye ezo zonna zonna nsonga Allah zaba yateekawo okuyitirako okufa kw'oyo omuntu se ebigambo bwe bityo bigumya abantu abafiiriddwa ne badda engulu ne babeera nga tebagwate mu mazambi olw'okubeera nti bafiiriddwa kati kala Ibn Qudama rahimahullahu taala Imam Ibn Qudama yagamba la na'lamu fi hadhihi almas'ala khilafa masala gokubagiza tetugamanyimu okonjawukana illa anna thawriya kujja kwa imamu thawri ono ye qala la tustahabu at-ta'ziya iya gambo kubagiza tekuliyo baada ad-dafni oluvanyuma lw'okuziika yagamba tewali mukolo mulala gukolebwa tewali kubagiza li annahu khatimatu amrihi kubanga ekyokuziika kyekisembayo ku nsonga yoyo abafudde tewakyaliwo kirala kiddako ye bwatyo bwe yali alaba walana umumu qawlihi alayhi salatu wassalam ye imamu Ibn Qudama agamba nti naye ffe obujulizi bwe tukolerako kwe ensonga kye kigambo ekyogerwa nti nabbi yagamba yuzkaru annahu qala ma min muslimin mu'mini ti nabbi yagamba mbu teriyo musilamu nga muki nga mukkiriza yuazzi akhahu bi musibatin akubagiza muganda we ku musiba gonna oguba gumutuuseeko ogwo musiba nakira taummu jamii al masaib misiba gyonna asobola okuba bamubyeko pikipiki kyala asobola okuba yanobye asobola okuba bamugobye ku mulimu misiba gyonna si gwakufiirwa gwokka wabula misiba gyonna giyingira waabo bakuba ogwokufa gwe gusinga abantu okuba kubeewala era ne baddira erinnya ly'omusiba ne baliwunzikira ku ogwo gwokka naye nga amaswaibu amalala gayingira waawo yagamba teri musiba guyinza kutuuka ku muntu teri muntu ayinza kugenda mukkiriza n'akubagiza musiraamu minne illa kasaahu llahu min hulalil karama kujjaho nga Allah amwambaza mu byambalo eby'abantu bakurama abamanyi baabo bwe bakivunula ebyabannanyini karama Allah be yawa ekitiibwa be yagulumiza abalala ne bagamba nti ekyo kigenda kubeera nga libaasun mujassama kyambalo nga kiyina omubiri nga gwatuumibwa eri erinnya abamu bwe bavunula bwe bati abalaba nti ebintu bisobola ebigambo bisobola okuba nti nabyo bifuulibwa mujassama nti kigenda kuba era abaayogera bwe batyo bagamba la yaalamu hakikatahu illa Allah tewali amanyi bwennyini wa kyambalo ekyo kujjako Allah naye nga kyambalo mu byambalo by'abantu ab'ebitiibwa bannannyini kitiibwa bannannyini bulungi bannannyini kugaba yauma alqiyama kunaku lw'enkomero والحديث ضعيف حديثي نفو لا يثبت
adisi elimu obuzibu eyo nam adisi elimu obunafu dala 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 eyo walmaana sahih amakuru goge yogera gokubagiza matufu kubagiza ko kutufu wama yo yenyini nasu yayo elimu illatani ezijinafia adisi eyo wa anta azia wa anta azia bima thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi ayi sighatin jaiza wa anta aziahu era obirenga omukubagiza kiri sunno kumukubagiza bima thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam ngo okoze sebyo ebyathabata okuva ku nabi au bi ayi sighatin jaiza obokoze se kigambo kyonna sigha yonna enjatula ekigambo kyolabya nga kikkirizibwa oli ekigambo kyolanga kyomugambi mutufu kikkirizibwa ngaokumugaba tewali kiyinza kutuuka kujja nga Allah kigeze muguminkirize eyo siga ebulaku katono okubeera minsuyaki annabawiya zanabi sallallahu alaihi wasallam zeyogera so an usama ezimu kuzo zebatuleetera an usama tabun zaidi qala agamba arsalat ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama badu banatihi omu ku bawala bannabbi yatumya eri omubaka alayhi salatu wassalam anna sabiya laha ibnan au ibnatan wa fi riwaya umaima binta zainab yayina omwana oba rai wa hadisi yabuusabuusa au shaku mirrawi nga yabuusabuusa ayinza okuba yali mulenzi oba muwala ali muhimu abala bagamba yali umaima muwala wa zainabu yali mulwadde nga nabbi ala nga nabbi wali alika atene no muwala we omwana wa alwadde anatera okufa kad ikhtudhirat bimaana nga asemberedde okufa kad hadaratuhu lwafat wahuwa fi sakarati lmauti wahuwa likhtidar nga asemberedde okufa fashahidna nitugenda nabbi ono omukyala yabatuma yatuma omu ku basahaba agenda amuyitire nabbi bwemuba musoma riyadu salihin ndowooza hadisi mujja girabayo eyo gyeri mubulambulukufu nga nabbi saaw salama bamutumya n'abagamba bamugamba agumikirize paka omuwala lwe yalayira nagamba wallahi lataatiyanni rasulullah salla salam ndayira allah mbaka ayina okujja nabbi weyawulira ekyo yagamba imma yayina okutanga obanze okugenda nabbi n'alagira basahaba beyali nabaawo batonotono ne batambula ne bagenda kati yeno jarawa wano agamba qala fa arsala ilaiha yuqri'uha salama wa yaqul nabbi naye abagamba mugende mumutere salamu mugambe nti muweereza salamu mumugambe inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma mumugambe nti omwana wa allah gwatutte ate allah yamumuwa ate buli kintu kyonna ewa allah kiyina ebbanga lyakyo egere faltasbir waltahtasib agumikirize ate omusiba era agusuubiremu empeera agunoonyemu mpeera maaso ga allah ebyo bigambo bikubagiza yustahabu lijirani lmait bagamba kiri sunna eri baliraana b'omufu wa akribaihi n'ab'oluganda lwe ay aba baliraanye kiri sunna eri abaliraanye awaafudde omuntu muzivunule ennyango abantu abaliraanye awaafudde omuntu n'ab'oluganda lwe abalala kiri sunna kubo ayasunau taama li ali lmayiti okuteekerateekera emmere ababa bafiiridde omufu baneiba n'ab'oluganda lwoyo abafiiriddwa kiri sunna kubo okuba nga bamuteekerateekera akamere so si abafiirwa bo okubeera nga bayingira ekiyungu okuteekateeka emmere wabula kuteekerateekera abaziisi ne balema n'okukola ebibakwatako ne babeera nga beeraliikirira abaziisi abagenda okujja nti beetaaga okulya mubaka alayhi salatu wassalaamu hadisi ya lihadisi abdullahi bunu jafari lamma jaa naayu jafari hiina kutila okubika jafari bwe kwatuuka nga tiddwa naayu kwe kubika huwa ilaanu bimauti shakhsi kwe kulangirira okufa kw'omuntu kyekyo kyogerwa amawulire ag'okufa kwa jafari bwe gaatuuka hiina kutila nga tiddwa qaala nabiyu sallallahu alaihi wasallama
Jaafari yani oyo. Jaafari ibn Abi Talib. Naam. Nabi agamba isna uri ali Jaafari ta'ama. Nabi agamba abantu ba Jaafari mubatekere tekere emmere. Faqad ataahum amrun yashghaluhum wa fi riwaya faqad ataahum ma yashghiluhum. Batu kidwa kensonge bafudde bize. Baino lwalire kya batuseeko kibafudde bize. Amakulu ensonga jibaliko ebafudde bize yokufirwa. Tebakyasobola kubeera nti ate tugenda okuba ziikirako ate nga bwe tubabanja n'akamere nga nti neva wagundi nga situlidde na kamere oba ogenze kuziika genda oziike omala otambule. Qala al-Albaniyu rahimahullahu ta'ala, Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala yagamba wala tahiddu at-ta'ziya bi thalathati ayami la yatajawazuha, okubagiza tekwakomekebwa na nnaku ssatu zokka nti teziteekeddwa kusukkawo. Bal mata ra'a al-fa'idata fi ta'ziya ata biha, wabula buli omuntu walabira omugaso mu kubagiza kwe agenda agutwaleyo eri abafu. Amakulu walabira nti ekyokubakubagiza kibagasa kati genda yokoleki obakubagize. Oyinza okuba wabakubagiza nga wabaddeyoko oba kali nga wayiseewo ennaku nnya naye tugenda okuwulira bali mu ndooliito batandise okulwanira ebyobugagga kati ate awo gwe n'oddayo okubakubagiza olwogwo muhimma faida gy'olabye. Nebagamba n'ekindeso nakubakubagiza okufa kwa muzeeyi naye ate era n'okubajjukiza nti bannanga omufu bw'aba afudde byalese tebisobola kumala balamu kubanga ye abadde omu nga tebimumala. Kata tebi binamala batyamu abantu 18 ye banna naam woba wanasiha okoko nakubagiza nkadem wino kubategeza nti omufu abadogo nga byayina tebikola ki tebimumala kati binamala bityamu abanji oliwo abayina mu amagezi ga wamanno asalamu omuliro adda kyakaanira egundi ayina byakukusaawo ebbaasa bikibiki abuza ebyapa abadogo ishaka nti bale tebimumala ayina n'amabanja kati mwe muli 18 binaabamala biti Allah itebisobola yatabirese naye abadde abyagala abikozese naye Allah abimulesezaawo kati mwe mugira bibeera mu bbanga ki nammwe kabanga katono kati ako tekaba kutuza Luganda buli omu afune ekyanaaba afunye Allah kyeyamuwa amatire n'ekyo anaatwala akatono nga Allah kyeyamuwa yubaraku lahu fi Allah gaina kamuteera mu baraka ate anaatwala ogunene nga Allah si gwe yamuwa lamu yubaraku lahu fi ujanyiza okujja eddaame wai daame liirino mbadde nagira nakyusa wano nakkakkana kati wonna wolaba faida ng'esobola okujja mu taaziya gendayo gendayo basaasire omutwe gwakubasaasira then obawulire ne fawaida endala kubeera nga bagumiikiriza kubeera nga tebeeyisa bubi oluvannyuma lwa tebafuuka kirala oluvannyuma lw'okufa kw'omuntu. Omuntu afudde tafuuka nsonga ebakutuza Luganda kubanga ye yennyini yafuuka ensonga y'okuba nti muli ba Luganda kati lwaki ate bwafa mukutula Oluganda gani mwesika abeete mugera kuddayo kulaba beeno abeegole kitegeeza mubadde mumwagala mulamu temwagala kumugasa nga afudde. Izan nasaih zeetaagisa mu nnaku olwa taaziya olw'okuba kubagiza ne badda ku mulamu oba olyawo badda ku mulamwa taib. Bal mata ra'a alfa'ida, Sheikh Albani agamba nti omuntu yenna walabira omugaso nga weeguli fi taaziya ata biha agutwaleyo agende nago fakad thabata anhu kubanga kiriko obujulizi okuva ku mubaka alayhi salatu wassalamu annahu azza ba'da thalathati fi hadithi Abdullah ibn Ja'far kinabi yagendako nakubagiza awantu ng'ate ennaku essatu zaali zisusse nga bwe kyajja mu hadithi ya Abdullah ibn Ja'far. Faslun fi ba'd albid'i alwaqi'a fi mujtama'atina fi mujtama'atina, ezimu ku bid'i ezikolebwa mu society yaffe bid'i ezimu bid'ati zetusembyayo bwe mulyango gusembyayo ddala ku kitabu al-janaiz, ezimu ku bid'i ezikolebwa abasiraamu mu kuziika nga nzuule zigwana okwewalira ddala ezisooka kabla alwafaati ezikolebwa ngaomuntu tannafa esooka wadu almushafi inda ra'si almuqtadiri okuteeka omuntu qur'ani emitweetwe w'omuntu omulwadde omuyana atera okufa iyo bid'a kizuule musiraamu bantu ku
kutekawo batekawo omuntu bamuzizika kali kangaye kuzizika ndoza chojo tege okuzizika omufundi bamuzizika omulwadde omuyana tero kutuka ne bamutekerawo Qur'ani emuyambe yambe emunyweze jabade tasobodde kusoma ngali ngachi ngamulamu katebeda kutekawo Qur'ani waite chiti samala kul mauti era techina chijiti samwa dakatuno era techina chichikendeza koyo chabadde ekyo kubiri qira'atu surati yasin ala almuhtadhiri omuntu anatero kufa okumusomera surati yasin yaqra'u surata yasin ala mautakum eyo aba mbabafuba mabasembedde okufa mbasomere ki surati yasin nebirabira nti abajisoma mulimu aye gamba wa mtazul yauma ayyuhal mujrimun so bamawali mweyawule abasomera yasin weteina kusomerwa abo ofuse mujrim kasoleta kintu awatali bamtazu lyauma ayuha almujrimun naam baada alwafat zino bid'a izikolewa luvanyuma lwa kufa kwa muntu itiqadu ba'dihim anna ruha almayit tahumu hawla almakan alladhi mata fihi abantu abamu okubera nendooza nti omwoyo gwe yafudde gusigala gukyetoloolerawo nga gumonitaringa gulaba ekigenda maaso gulaba ani atanozezza kukaaba nti omwoyo gubeerawo nga gukyetoloolerawo guketaketa ekyo ekigambo bid'a nkizuule ekyokubiri qira'atu alqur'ani inda almayit hatta yubashara bighuslihi omuntu okubala ki okubeera nti bamusomera Qur'ani eberenga emuweweezaako nga bamunaaza eberenga ekwatagana yubashara kwe kubanga ekintu kituuka ku mubiri gw'omuntu ono ngaabula nabbi yabaweereza hikwahu liyubashira biha badana yabaga mumuweereza olugoye lwange luberenga lwe lusooka ku mubiri makulu Qur'ani bamunaaza bamusomera Qur'ani ayina engeri gyekolaki oba balowooza nti ayina engeri gyesembera ku mubiri gwe gyeweweezaamu ki bwe bityo tabarruka baba kinoonyaamu tabarruka nga nabbi yagamba muwe olugoye lwabasoosa ku mubiri gwe yakozesa kino kigambo kyennyini naam ku muwala we naam bali banaaza muwala we n'abawa olugoye kati idhan eyo bid'a baba banaaza tebasomerawo Qur'an taqlimu adhfari almayiti wa halqu anatihi okubeera ng'omufu bamusalako enjala n'enviiri ezimera mu nkwawa abalala batayiriranga n'okutayirira abagamba omuntu atuuke wa Allah nga si musiraamu munange tebamukomola nabamukomola nga bamugwako ekiyifuyifu tubaganye okulaba ku mayiti obwerere nga munaaza eri gyetwatandikidde ate mwe mukakanyina ku musala bannaye mwabaaki oba mukoze ekisuse omusiraamu bw'abanga afudde si mutayirire era bw'atyo bw'aziikibwa tebamutayirira era tekimugyaho kuba nti asigadde musiraamu ekyokuna mu bidaati ezikolebwa idkhalu lkutuni fi duburi wa halqihi wa anfihi okuyingiza kotoni emabega nebabira nga bamuteekayo kotoni nebamusindika wakadhalika omulala nebamusindika mu ddookooli nti bireme kukomawo wa anfi n'okuteeka mu nnyindo eyo bid'a teriiko obujulizi ne waffe ekyokutaano shaqqu rajuli thawba ala alabi walakhi okuyuza eki omusajja ki akagoye ku kwani kutaata oba muganda we wano mbaganda ndowooza bagira omufu aba afudde oba ezina engoye zibagenda omumuzinga bayuzaako obugoye ne babuwa abaana ne babwesiba engoye zibagenda omumuzingamu bayuzaako ndowooza obugoye era ogenda kulaba buli mwana akeesibye bamulekwa kati idhan ekyo gwe kiteeka ewaffe omanye nti kasola abaana nga beesibye aba ategeeza ekyo bo baba bujja ku mayiti ku ngoye zigenda okuzinga mayiti zennyini kwe bajja then nebakola ki nebeesiba babayita mafuvu bagayita mafuvu abaganda baddawa alimuhimu okwesiba oba n'okwambala engoye senga anaaba takireese
Seka singa na batachirese okwambala engoye ezenjawulo. Ayalbasa ahlul mayit libasan zayyin khassa. Abafiddu okwambala ennyambala yaabwe eyeyawudde. Agati nani black. Mambala biddugafu. Okwolesa ennaku. Amakanzu. Bamulekwa bainonya obukanzu. Bafiddu tatawa bali mu kukuba busimu. Enumba Khamisi. Ani atundu obukanzu wa Khamisi. Ali kuhamu. Khamisi orudde. Omukolo gutambula. Balinda bukanzu. Obukungu bagiramu. Banaza. Tibatunda bakwambala. Balinda obukanzu obwaki. Obwabula. Kabake ndo chireta. Nge eri wansi arwana na yonwani atajikwatira muno tayambala ngana kukanzu ajamba demu kufirwa yo nange egende kulula bukuru zitaka mulala emusibye urubuto rugize bweruti urubuto ruli eno omufirwa omukuru ta si muntu wa kanzu muntu wabisha tishati byaseno ne amani yu kati bamwambaze kanzu urubuto terujamu nina abera mukungu bagano mugaba ne yajisura cho tukoze kino tetukirabanga mu kufiirwa ng'ekkanzu temunyumiddeemu wadde akatono kati ennyambala ey'enjawulo mu kufiirwa eri bid'a ewaffe etekkirizibwa mu busiraamu ekyomukaaga ifaau baadi lihiyatahu huzinan ala lmayiti abantu abamukendeeza ku birevu olw'ennaku ey'okufiirwa nagala munekankendeeze ku kireva nti tubadde mu kufiirwa sajja awadde omusalafu w'ekirevu ekiwanvu ng'ono n'oli Hasani wage n'omulabanga mumama nnyabo nga ekirevu yakisaze okwolesa eki ennaku empitirivu ng'alinga nze mbaga kati omusajja ate bulijjo tumulaa n'ekirevu ate kati alinga senja nga yakisaze olwo ennaku bid'a endala ey'omusanvu taruku akli baadi luhumi wal aklati abantu abamu okweziyizaako ennyama ezimu taabwe oba ofiiddwa kale tolya nnyama ya mbuzi tolya mutima kale mutima onoogulya oluvannyuma bintu bwe bityo olya mutima ofiiddwa ngaolya omutima nedda onoogulya oluvannyuma akati ebyo ebintuntu ebyawongo babaako ennyama gye beziyiza n'ebyokulya ebimu tebabirya mukuki omuntu afiidde bakusanga oli ku kibumba yireka naawe nawe obanga adde ekibumba nedda tolya kibumba webanga ali mu ssanyu omuntu yafiidde oli ku kibumba osologeza nedda nkoko oli kakoko onywera kasooda nedda okola bwotyo ng'ennaku ebatta omufiirwa ng'osikambula kisambi kyankoko nedda abantu bakola bye batya ebinyeebwa ebijanjaalo katunkuma ogundi obutiko obuganda mukene oli ogundi nambi nedda kati nga bagobako ebyokulya olw'okufiirwa kati ekyo nakyo bida abantu abafiidde baddembe okulya nga bwe baagala okulya tewali abagaana era tekitegeeza mbu balya lwa kusanyuka lwa kufa kwa muntu nedda naye abantu abamu babiganira dda kati babalabe nga mwoka ennyama banakiraba bati abafiiriddwa nedda mugendeeko eri ewalala ati si mukitwale wanneiba batusanga tuli mukalira nnyama nanga twekulisa haaji nedda kati muli ku nkoko abafiirwa ekiraba kati laba ennaku ezisooka musooke mulieko mukene awo n'obutula mwolekeze eddala ennaku nti mwafiiriddwa ekiraba n'emmere munyene y'eminwe ekyo kikyamu taruku thiyaabi lmayiti biduuni ghasli ila lyaumi thalith bizaami anna dhalika yaruddu adhaaba alqabri okuleka engoye z'omufu nga tezoozeddwa okujjawo nga amaze kusukka nnaku ssatu nga bagamba nti munnange bwe muzireka bwe mutyo kikendeeza ku bibonerezo by'omu kaburi engoye z'omufu zaafiiriddemu tebazooza ngozi omufu zabadde ayambala oli ayinza okuba alina olugoye toyoza ngozi zamufu ogira olinda toyoza tebazooza bagamba ayinza okuba asuuka zabadde asulamu beetaga ozisulamu tozooza amakulu engoye z'omufu obutazooza paka nga wamaze kuyita nnaku ssatu eyo naye yemu ku bidaa ezikolebwa ezo bidaa tezikolebwa qabla alwafaati wa baada alwafaati oluvannyuma lw'okufa omuntu tannafa n'oluvannyuma lw'omuntu okuba nga afudde bidaati endala zikolebwa omuteeko ogwokusatu alkhuruju bijanazati wassalaatu alaiha jeneza bidaati endala ezikolebwa nga tufulumya mayiti n'okugisaalira bidaati ezimu ezikolebwa era itiqaadu baadihim anna aljanaza idha kanat saaliha khaffa
thiquluha abantu abamu kulowooza nti omufuwa abaabadde mulongoofu nti jeneza yeewewuka ne yeewewuse eti bamalayika basitudde ine yabadde muweufu ati bwe batyo bwe balowooza kati sebasitulanga twasitula ne tuwuliramu muntu banne allah yamusaasidde bamalayika badde bye basitudde wama ramaita idh ramaita walakina allah rama allahu akbar yaweewuse ati n'akamalabo omusajja omunene bw'ati naye twasitudde nga tetuwuliramu kantu allah yamusaasidde munnange yalabiseeko kalama ati ebintu byamulabiseeko ebirungi omanyi okusitula jeneza nga towulira mu muntu omusajja omunene bw'ati o munnange yobida omufu oba tazitoye oba azitoye ebyo bye mulowooza si bituufu al ibtwau fi sayiri biha okumutwala empolampola temwanguya ati mubanga bamutamiddwa mulanga batamwagala muddusa mudduse mutyo mwejjako mwejje yubida okutwala akasoobo mukaseenekereze mukumba yabakulembedde awoob'omuggo awoob'omuggo bajja bavaako mpolampola bakumba obuyimba obuseenekerevu waapi teri mufu tutwala supiidi waffe waba abadde mulungi tumutwala eri ebirungi bye waba abadde mubi twetikkule kibi kigwana wala tewali kerewa supiidi ekyokusatu al iltizaamu ala nash atazahumu ala nash kino atazahumu ala nash abantu okukola jaamu ku kagundi akagenda okukola akasitulibwamu mayiti bakayita muganda bata sikamwanadani nash kana akasitula muyita jeneza kujeneza abantu okukola jaamu kujeneza awo yomufu nebabeera awo bonna abayitirivu ne betuuma awo wali kujeneza ekyo bida tewali fadulu kubeeraawo mwenna munamukuŋŋanidde wali jeneza mwenna ne mwetuumaawo ne besindika lwaki lwaki abantu bekuŋŋaanya wali jeneza ekyokuna okuziika kwonna farudul kifaya akhil karim abantu baba tusitulidde abamala kimala era ebyo ebyawula abamanyi ku batali bamanyi bwebaba bakusitulidde empero zifuna naye gwe okudde awo bakutega n'engwala oveeyo olemeddeyo yakwisaamu engwala inagibaka osigala ogudde tenebakulinya kusaalira badasi akati tofaafamu ebyo ebintu byokuzanyazanya ebyo oba osobodde okutuuka wali mayiti bagireesewo olina okwatako kalaasi baliko abalala batwale naye okuteekawo abantu abangi ne bakola jaamu nedda taruku al iktirabi min al janaza wano aba ategeeza abantu abamu okutya bakikola mu ngeri yakutya sisemberera mufu nededda tija kusembera nedda tosembera wali mufu waliwo kyobola eddiini yaffe eri mutadir yamasekkati ebintu byayo byonna birira wasat temukolawo jaamu mungi aye totya kusembera wali mufu oba waliwo addukawo olabajeneza bagendi eri emugiri sajja badde bansembeze omufu lekalika n'okuleka bannange okwesamba omufu mumudduke mubeere wala yinza omuloota sagala bintu ebyo tasembera wali mufu ayagala kubeera wala atya okuloota mu maiti ekyobida muntu baba bamuleese muntu nga ggwe abadde nga ggwe jasi ekiriwo atakyasobola kwogera kyekyokka mwoyo gwe gumuvuddemu naye asigadde yooyo naye tolina kumudduka nnyo kumutya nnyo kubeera wala aa kulaba nga bafulumya mayiti nodduka nodda emmanju ngeza okulaba bafulumya neweekukuma nodda eno emmanju nedda tiribida kikino kijja adhikiru khalfa aljanazati biljalalati embuuse anti kino nkyagala nnyo tarkul inswati filjanaza bitambulira wamu tarkul inswati filjanaza abantu obutasirika nga tutwala omufu allah akbar abantu obutasirikako ne balekera ddala ekigambo kyokusirika layogera biyo lali ku ssimu amaloboozi ne kino ekyomukaaga adhikiru khalfa aljanazati okuleeta zikiri basula bali ku zikiri batwala ku zikiri baziika bali ku zikiri mabigajeneza biljalalati nga batendereza allah baleeta ebitendo ebitendereza allah awil burda jalala biljalala bamumanyi abasuufi ndowooza
jagendo buza basufi jalala bategeza chawo baje kubulya awil buruda ne buruda bajimanyi bulungi bakola buruda yawe nga bazika awil asma il husna obo kulombojja amanyaga Allah amachi amalungi au dhikri asma as-sahaba wa thana alayhim noko gira amanyaga as-sahaba noko bawana gababa suta okiraba ebyo byonna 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 biganibwa watasafu nokuba mu ngalo ali wayongeramu ebyo byonna byonna minal bid'i asoke nsome bwino no empapula ngenda zibawa ku maloboozi gano tumale okwongera okumukkatako wino lyo katumale okumukkatira ku maloboozi ago okusitula amaki amaloboozi nga tutwala mayiti katumale okugakkatako bwino ono ate omulala ate bwegamba abagamba mutemutwala mayiti nga muyimba mwe hadisi jemina nafu fe tugenda kuleeta entuufu wadde akawuzi ka nabbu byakatuufu kabalimu okuleeta ninga bagabi bo bayina entuufu ezituuka ku nabbi abagaana okusitula amaloboozi hadisi yammwe nafu ani yagamba mbu eyo hadisi yokka gye bakozesa abagaana okusitula amaloboozi obujulizi obusooka kuno kuliko omuntu ogamba tahrimu rafu al aswati inda tashyi'il janaiz okuziyiza okusitula amaloboozi nga tutwala omuki omufu obujulizi namba emu qala katandike na bigambo byabamanyi qala qaisu bunu abbadi Qais ibn Abbad yagamba wa huwa min akabiri tabi'ina yomuku batabiina bachi abanene abakuru ddala nimukine kitabo bamuleta munumwe nyine twamulabako min ashabi ali ibn abi talib rwaberani yali muizi wa ali ibn abi talib radiyallahu anhu agamba atya agamba kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bali basahaba bannabi yakrahuna ngabatamwa rafa al aswati okusitula amaloboozi inda al janaiz awali jeneza wa inda al qitali nimukiseera kyokulwana wa inda dhikiri nimukiseera kyokuleeta dhikiri nga batamwa omuntu toleta adhikari ngaolekaana basaba bali bakitamwa ebyo biri mu sunan al kubura lil baihaqi ne musannaf ibn abi shaiba qala al albani imamu albani yayogera ku sanadi yaga rijaluhu thiqat rijalu hadha sanadi thuqat abali mu lujigero olubonna besimbu bajibwako obujulizi namba emu namba bbiri waqala alhasanu albasri hasanu albasri bino ebigambo byabatabiina nga babinakala ku basahaba abamanyi abamu babiwa hukumu rafu bagamba nti ebyo biringa hadisi etuka ku nabbi kyobalaba omu ku batabiina omukulu bwe yagamba kanu la yarawna shay'an tarkuhu kufru illa sala abamanyi bonna tewali ayawukanako ekyo ekigambo bamuta shaqiq bun salama omu ku batabiina yagamba kanu la yarawna shay'a basahaba bannabbi tebalina kintu kye balaba tarkuhu kufuru ng'okukireka bukaafu illa sala okujjako ki essala era abamanyi bastadalla n'ekyo ekigambo okukaafuwaza omuntu aleka essala baletabula esi kigambo kya shaqiq bun salama nti basahaba twabasinga nga tebalina kye balaba nti bukaafu okujjako kuleka sala kanu la yarawna shay'a tarkuhu kufuru illa sala طيب كاتني حسن انو قيس تشاكوزي وانو بسحابا نبسينغانا باتاموا اوكستولا ماروبوزي غاتوالاشي غاتوالو مفو اوو كوبيري ناي تابع يعني حسن البصري يغامبا ادركت اصحاب رسول الله نسينغانا بسحابا بالنبي صلى الله عليه وسلم وهم يستحبون غباغالا نيو بالي باچاغالا نيو كينو تي باچي باغالا خفض الصوت okukendeeza eddoboozi inda aljanaza awali jeneza wa inda qiraati lquran ne mukiseera kyokusoma quran wa inda alqital ne mukiseera kyokulwala kumpi byennyini nga qais byayogedde ne asanyaga bano bawangaanye basahaba basiŋŋana bakyagala nnyo omuntu okubeera ku mayiti ng'asirika era ebitabo bingi ebimu woosoma athaari z'abasahaba nga baalabanga omuntu ng'asitula eddoboozi nga bamugamba okufa kwono tekukumalira kusirika wallahi okufa kwo ntekumalira kusirika nga bamulaba ayogerayogera awo nga baziika ono okufa kwe tekumalira gukusirika ithan obujulizi bwakubiri obwokusatu
وقال النووي رحمه الله تعالى امام النووي يغامب بوات اتي امام النووي شيو غلا شنو غي مذهب غا امام الشافعي غنيني يعني اسمي كتابي امام الشافعي الله اتينغا يا صرحا نايتا نو بجوليزي او بيتليف بانو بيسي بانيو كامام الشافعي لا تولي كباش تولي مذهب غا الشافعي امام الشافعي يغاني ذا داني سكوغانا اتينا ايتاو يي نايتا نو بجوليزي ناتوكانو غامبا teweko atakukubo lya babuze nebwe libako abanji naga weko atakukubo lya balungamu nebwe libera ka baton yachyogeya dala kunsongeno yenyini kakati imam nawe yagamba cha agamba wa alam manya anna sawaba ekitu wal mukhtara iranga che charonde bwawo ekikolirwako wa ma kana alayhi salafu nga che chali kona abachi naba sorofa bakulembera radiyallahu anhum chirwa as-sukut kusirika fi hali sayri ma'al janaza mumbera yokutambuza omufu chebalondawo abasarafu chebaliko cha kusirika ngatutambuza omufu tugendo muzika fala yurfa sawt edobozi teristuliwa biqira'atin na kusoma kisomewa chonna obosoma qur'ani bachi wala dhikri wadde zikiri kutendeleza tawaba wala ghairihima nibira bitaleyo byenjogedde bal lil istidrak wabule chino kolewa yushtagalu biqiraati wadhikri sirra mtu asobola kubera bize mukusoma kwenga asoma ni adhikarize muchama muchama wama yafaluhu bachino nachivuno bachinda nemerira wama yafaluhu jahalatul qurra'i kino cha imamu nawawe ebi ebikolewa bajahalatul qurra'i abasomi abasomi abefula abatategera abagala okwefula abatategera bibakola minal qira'ati nabiyogera minal qira'ati bitamtiti nga basoma ne bambusa amalobozi ne bagateeka wakali ne bakka ekyo bayita tamtiti ebyo bikolewa abantu abaagala okweyita abasomi nga tebamanyi nga bawunda amaloboozi bagambusa bagateeka wakati bagassa wa ikhiraji lkalami an mawdhiihi au mawdhuihi n'okujja ekigambo we kirina okubeera bayimba bassahaba ne bakyusa n'otonyera kuma nti bayimba bassahaba bayimba nabbi ne bayimba buruda ne bakuba ne bambuka ebigambo ne babijja ne ku we birina okubeera yaga faharamun ekyo ekikolwa kiri haram yajibu inkaruhu bali chateko kubiga okubagana temuyimbira wano zokwaya muzijewo yajibu inkaruhu chikakata okuba okubagamba nedda tubagane ibigambe biri mu kitabo cha imamu nawawi al azkar page 155 mujalla lokusoka ne mu kitabo cha wenzo bisanga nihayatul muhtaj biribya hasan sababu lidde أخرج ابن المنذر في الأوسط في السنن والإجماع إبيا حسن طيب إمام النووي تمفدكو وإمام النووي النووي نقل نبي غامب بدرة نقل إتقام شا عياض غياض أتوي وزوك بيدا باب الزين وبا بيدا بانج غاتكو بيزوك بيدا باركو مزيما وبا بيدا باتون وبجوز نامبانيا قال ابن تيمية إمام ابن تيمية غامب رحمه الله تعالى لا يستحب تشاغلوا ngako رفع الصوت تشاغلوا يشكسوري دوبوز مال جنازه غتوالو مفو لا بقراءه ككوبيله كسوما قران ولا ذكري والدغامبا لا اله الا الله متوالو منانا وحدوه متوالو مسامبو بابيراو نبامالو بودي بواوي بالياو ها اله الا الله ها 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 تبكيريزي ويبيو بيشام agambi la bi dhikrin wala dhikrin wadukuleta dhikri yonna wala ghairi dhalika wadibira le bitali ebyo hadha ulija kino imam shayogera kinene nyo anayogera bino imam ibn taymiya ahmad ibn abdul halim yafami waka rusamba abiri munana ya agamba bino agamba wa hadha ekyo kyenzu kyenjogeddawo kikyava okwogera kan kikuddiremu agambi la yustahabu rafu sauti tekyagalwa nakono omuli n'ogumu ekyokusitula eddoboozi ma al janazati nga tulina jeneza tuziika tugitwala la biqiraati kakubeere kusoma Qur'ani wala dhikiri wadde dhikiri wala ghairi dhalika wadde ebitali ebyo dhalika
Nagamba hadha ekyo kyenvu kwogera madhhabu l'aimmati l'arba ge madhhabu ge mazihibu munzivu luwarabu luganda ge mazihibu gaba imamu abameka au ge mazihibu gabo bonna kino tekuliko kwekwasa nti leero Shafi yayogerayo kino Ahmad yayogerayo kino Malik yagambayo kino Abu Hanifa yagamba gano ge madhhabu agaba imamu abana kyekyo kyokka nedda ssebo akyagenda mu maaso wahuwa lmaathuru ani salafi era kyekyaggibwa ku basalafu kyetusanzeewo emyaka gyonna kimala seeka tekinnamala nagamba wattabii minassahaba nayogerada nkutegeeza bassahaba bebokka nedda wattabiina n'abagoberezi babassahaba ekyo kyasatu tuyingidde kumpi kyakusatu kimala seeka tekinnamaliriza tekimala ekyo nayongeraku nagamba nti wala alamu fiihi mukhalifa nze simanyiyo naye yali akukanye kweyo ensonga okujjako bano abakwayeza Uganda yagamba nze simanyiyo kweyo ensonga yali ayawukanye teyakomaawo nno munnange nayongera wakala nagamba wakad ittafaka ahlu lilmi bilhadith abamanyi ba hadisi bakyegattako wal athari anna hadha nti ekyo ekyokusitula amaloboozi lam yakun ala ahadi lquruni thalatha almufadala tekibeerangawooko mu byasa ebisatu ebyasukkuluma obulungi Allah akbar ebyo biri luddawa alfatawa fatawa ya Ibn Taymiya omujalladi ogwokusatu peji 223 webiri yagamba ekyo munnange mu byasa byonna ebikyasinze okubeera ebirungi tekibeerangawooko ونقل ابن المنذر الاجماع في ذلك ني امام ابن المنذر نغان ايو اجماع ابا كولمبرا بيري بياسا بيونا تموالي مو كويمبا ابوجولي زوبو كتان ابوجولي زوبو كمكا ابن ناصر نغو سري سيم نيو بجاجاو باليدي ابوري اولمبا محبينا nda weralikira bwino bwina akunogana ni weralikira weralikirizi chusa buchusa muawsat alimu muawsat bi muawsat agamba obujulizo obokutano seka fatwa lajinatu daima fatwa lajinatu daima lilbuhuth alilmiya waliftah nuruchiko lwokuntiko lwe Saudi olunoonyereza ku nsonga z'eddiini ne lwanukula ne luwa fatawa ne lwanukula ebirina okukolebwako ebibuuzo lwabuuzibwa ekibuuzo kiri nnamba 1656 ye fatwa yaakyo nassu yaakyo bababuuza batya yeeno ma hukumu rafu sauti kiramulwa kitaba maseeka okusitula eddoboozi bitahaliri ng'omuntu agamba la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Ngaba la yubaqi illallah Abawali mbobo ongera mu bisoko mwe basibiri yali musigala ku byabulijjo nebbe ne bulije kigwera yo bachusa kati baba buza mama seka kayimba ako ngaka tuteka mu mudu yokufirwa katuteka munaku abachana bodi bateka mu eri obulobozo obwabwe batwala maiti bamaseka ensonga eyo eyimiridde etya bitahalili jamai athina alkhuruji biljanaza bakatekamu wano nga bafulumyaki era wouda onasimbudde mwazinyi omanye mbazinyi batera bikulembera baimamu bate munaye lwaki bazitatahalili batera jiwa mwazinyi yagikulembera mwazinyi baye la ilaha illallah asirika namu la ilaha illallah La ilaha illallah habatu bonna nga haji bamufulumya kati naku eyo obusilamu nabo tebuyinangira gye tubudabuda mu naku omuntu ne bayingira mu naku ne banogana nga bali ne baddamu mu jamaa kati bamaseka bababuuza munnange ekyo kiramulwa kitya nga tufulumya maiti wal mashi biha ila al maqbara nga tujitwala wa jitugenda okuziika aljawab baseka tebalu awumna tebalu ira wuddala nomunoni nogumuna katuno ne bagamba hadi yur rasuli enkola yombaka idha taba aljanaza ngagoberera omufu batwala okuzika
annahu la yusma'u lahu sawt yaita wulwa muddoboz kumulembe gatwawu lwanga oddoboz bitahalili ngabaga mala ilaha illa allah aw ilqira'a wakusoma yasini aw nahwi dhalika nebifanana bwebityo walam ya'muru bitahlili aljama'i nabitajira gilanga kwadi nomu ninogumu abantu bakole tahlili ya jama fi ma na'lam mubitumanyi byo natte tukiulyanga yo eh chiche mwangulira bal qad ruya chetwaulire chayogerwa anhu okuva ku nabbi annahu naha yagana buganyi ayutba almau almayit bisauti omufoku mukobereza ke dobozi au na ohomuliro rawawa Abu Dauda ونقلت اللجنة كلام قيس لجنة نيريت جامو شاني شا قيس نيشي واو وكلام ابن تيمية نيريت شا ابن تيمية نيشي واو مفتوينو وقالت بباما لزاني باو مزكباتي ماما زوكو ليتو بجول زوو وبذلك كسن لكو ابت كواددي يتضح لك شبلا كريا نيجولي أن رفع الصوت نتي نقول لك سلام روبوزي بالتهليل نعم لا اله الا الله موانا النبي موانا ابو بكر موانا خديجه يا وي ماريه ناتس النبي ما الجنازه نعم الجنازه بدعه بدعه تشغامو تشزولي منكره تشتموا تشبينيو تشغوانا كتموا وهكذا سيتشي تشوكا ما شابه ذلك نبي فانانا من قوله مغو غامبا وحدوه أو أذكر الله أو قراءة بعض القصائد كالبردة نقسم قصيدة اندالا نجيز البردة بني أبا قام بيبيو عبد الله بن غديان عبد الرزاق عفيف عبد العزيز بن باس عبد العزيز بن عبد الله بن باس نبا سيني نقف فتوة نقاتي جيري جاكوبي لأو بكا نقابو جوني زوبرو ما banakwaya kuntana bujuzi bujasika abaruma mwaka ku mwaka obo tebugenda kuvayo anana abujayo paka isiru elichankana neti nevako ebyuma nebichankana nebuchaliyo okitegedde munange kakati fatu wendala obo mbitabu nobo bitabuja kubaje buli mwanatu fatu wendala buno bujuzi namba mukaga bujuzi namba meka namba mukaga fatwa omanyino jeva kan kusomea jeva darul iftai al misriya uchulide daru ya fatwa eyawa Allahu akbar ene ewa matuka misri fatwa jefu butuka kan kuone naku zayo tarikhul fatwa 13 May 2014 siye wala olimegambo itubuze titwajira ba ojaji no nyojaji tukako ya nsanji zino 2014 baba seka baba gamba chi omubuza agamba bwati rakamu ya fatwa 16 nasul fatwa egambeta hali ya juzu abafi baba seka babitiba chikirizibwa aljahara tubitahlili okugira la ilaha illa allah nyomu lwatu wadhikri khalf aljanaza mabiko ya jeneza katujitwala babuza abani abamanyi abawa fatwa abawa abemisiri aljawab baseka badam bano baseka tebu kuddamu era fatwa yawe fatwa yawe bajituma fatwa alilmi albahthi fatwa nga bambala kunonyereza makuru kiga bajifumbe kiramu bwino era bogera no yosomera bana kalibiga bya ebirimo مصنف ابن أبي شيبة بيون نبي كمبي با إما بنا بنو نبي ينجو قد بيون نبي نبي فوتي كمو بابا سجة تبالي كورو من ناغي نبالي تا بيون نبي لچولي دا صحابي نغا غانا وكمو إليك زامر ووز نغا بامو ليتا تابي نغا غانا با يتي دي بنيوانا نغا بابا سميرا كينا بامو جيبالي وبابا المجوليزي واكتانو بامسانف بانجي نيوانو بابا لتابو نا أبا غانا نغا باكتاموا bayitirivu bali wano bayitirivu bali mujulizo obo musanvu kati sheikh bagamba batya basoka ne banyunyula ne bagamba minsu ya dhikri ezimu kungereza dhikri atahlil omuntu kanti la ilaha illallah ne bajiwawo wa huwa qawlu la ilaha illallah
nebatandika okunyonyola ekigambo ku kigambo aljahara nebagamba huwa ziddu asir wal israr aw al israr ono abuzza gambye aljahar ategeeza ki ategeeza opposite y'okwogera akama nebagenda bitahaliri nebanyonyola kimu ku kimu nebagenda wadhakaru alhadith nebagenda hadith seri lyo kikole saudi jerwalese nebagamba la tutbi'u aljanaza bisauti jeneza tegobezwa akochi dobozi wala nari wadde omuki omuliro wanakalu tahrima dhalika nebalyoka bawandiika okugaana okusitula amaloboozi anil allama ibn nujaim alhanafi nebamunakalako ebigambo bye fi lbahri raiq nga babireeta wa anil khatibu alkhatibu ashafii naye nebaleeta ebigambo bye wanakalu an kathiri min assalafi nebajja ku basalafu ebiga al athara fi dhalika obujulizi obuyite obugaana kama fi lmusannafi ibn abi shaiba thumma qalu bwebamala nebagamba kino wabinaan alaihi okusinzirako ebyo byetwogedde waggulu fa ina aljahrata bidhikiri okuleeta dhikiri olwatu khalfa aljanaza nga tutwala omufu makruhun kitamwa wa yustahabu lisraru bihi aw somt ekiri sunna kuleeta dhikiri yo wegirese kaama aw somt obakola kusirika wallahu alam. Amakuru gwe wabeera kusoma Quran yo soma mukama tewalagana kusoma Quran adhikari yagala zireeta kubanga dhikiri matlubu fi kulli wakti muntu waba aleeta dhikiri matlubu ekkiriziba dhikiri mukiseera kyonna oba aliwo omufu oba tewali mufu omuntu waba yamanyira dhikiri aleete adhikariza dhikiri eri matlubu fi kulli wakti muntu wali bamugaanya nti awotoleeterawo dhikiri aa naye ngaki kaama ngaotiddemu المكروه إذا أترك الكراهة عند السلف ما المراد إن ذلك كان سيئه عند ربك مكروها كتنغو قام الله وقام مكروه وينزب المكروه وكتا كل مكروه وكل ماريا ومتا كل مكروه نعم أبا ماني باشي غانا طيب أباتكو ماهو بجمع kati wasigadde ekigambo kimu alkalaamu ala alhadith alladhi rawahu abu dawuda okwogera ku hadisi eri ewedde abamanyi gyebaleesa lajina egireese ne bano bagireese ab'emisiri era lajina nabo egireese naye ate abamanyi bali abasajja bagamba hadisi yammwe gye mulina egaana okusitula amaloboozi nafu si bwe bagamba omunaekyo nga tubagambe nti fe hadisi eno kwe tusubidde olukoba wabula tukunakalidde ebigambo by'abamanyi abayitirivu ne ejima naye kale ne hadisi esobola okwogerwako ani yagyogerako sinze sheikh albani sheikh agamba atya hadisi eyo gyebagamba akhrajahu ahmad imamu ahmad egifuna wakala al albaniyu fi sanadihi man lam yusam musanadi yayo mulimu omuntu atayogerwa yaani erinnya lye lakinahu ne hadisi eyo yatakawa bishawahidihi lmarufua enywezebwa efuna amaanyi n'obujulizi obulala obutuukira ddala ku nabbi wa badi l athari almawqufa n'obumu ku buufu obuviira ddala ku basahaba ne batabiina butumala amakulu hadisi esobola okuba yo nga teyeetengerera naye bwe bafunayo obujulizi obulala nga boogera amakulu gaayo bagamba yatakawa bishawahidihi nolwekyo netuka mu ddaala erya hasan nga nungi ekola kyobulaba olukiiko lwe saudi lugimanyi nti erimu atayogerwa naye ne bagireeta kubaba bakimanyi waliwo endala ezigifaanana ebyo abasoma mustalah alhadisi bebabitegeera okiraba hadisi esobola okuba teyeetengerera naye nga bwebalaba obuufu obuli emabe obulala obugifaanana basobola okugamba sahihun bimajmui turukihi bwe tugatta amakubo ejja wano mu kkubo liri mu kkubo liri mu kkubo liri liri lirinamu obuzibu naye lirimu obuzibu naye lirimulimu obuzibu naye gonna bwe tugagatta efuuka ntuufu kubanga bonna boogera kyekimu jasirawona ali wano wakati yabuzaabuza yaani tetumutegeera naye byonna bizoogera zezimu tebyawukana nasu matinan mbaga nti kati albani teyakomaawo n'abuyiwawo athari genda mu kitabo kye ahkamu ljanais athari nazireeta naziyiwawo okiraba ezimu ziri marufua
ezimu zirimu fiha ma fiha inda zikuma kuba tabiina inda zikuma kuba sahaba thumma saqa jumlata min hadhihi shawaid nali utazeta minha mulimu an Jabir ibn Abdullah naleta ani Ibn Umar naleta wa Abi Musa al-Ashari naleta naleta wa ani Amr ibn As ibn Na bagano kubagobereza marubozi wa ani Abi Hurairah na Abi Hurayra na Abi Hurayra wa ba'd al-athar al-mawqufa naleta nobulala obuli mawqufa an ba'd at-tabi'ina mwebiri wa dhakara Ibn al-Munziri fil Awsat Imam Ibn al-Munziri naye nayogera jumlatan minha iya buletira ddana ye Imam Ibn al-Munziri ngabuletawo wa qala boyamaro buleta Imam Ibn al-Munziri nagamba wakariha Sa'id ibn Musayyib Sa'id ibn Musayyib yakitamwa nyo wa Sa'id ibn Jubair wal Hasan al-Basri wan Nakhai wa Ahmad wa Ishaq qawla al-qa'il khalf al-janaza istaghfiru lahu batamanga nyo muntu kubira amega jinda gaba musabi Allah amsonyi makuru nga muleta malobo zago agali moku musabira bakitamwa nyo wakala ibn Umar liqa'il hadhihi al-kalima Ibn Umar ya huli wa msajjanga achogera na mugamba la ghafala Allahu laka. Allah takuchikusonyi wako. Ositula marubozi nga batu wa lumundu. Ne Sa'id ibn Musayyab ya chigamba msajja. Ne Sa'id ibn Jubayr. Ne ya mugamba msajja. Amuli langa ositula marubozi na mugamba chigamba echo. Wakala la awza'iyu. Imamu awza'i na gamba. Bid'atun echichikula chizule. Wakala Ibn Umar. Likaili hathi almakula. La ghafala Allahu laka. ثم قال ابن المنذر امام ابن المنذر ناغامبا ونحن نكره من ذلك ما كرهوا نفتو بيغاتاكو مكتاموا كيباكولاشي كيباتاموا الا ان ذلك الشيء احدث الاوسط في السنن والاجماع جلد غاكوتانو بيجي 389 بيويبيري ياغامبا انتي شي كينتو شي كيغامبو باشيزورا بوزوزي Chechisigade okujjawo obujulizi bw'abagamba mbuje kiri okuzzaayo obujulizi bw'abagamba nti okusitula amaloozi kikola ki ye kiri wetugenda okutandikira ku darusa ddako atuzzaayo obujulizi bagamba ki lam nakun nasma'u min rasulillah wa huwa yamshi khalf aljanazati illa qawla la ilaha illa Allah raji'an wa badiya وقال الذهبي في الميزان الاعتدال راوي الحديث رحمن بن دينار المدني قال أن يحيى في حديثه عندي ضعيف وقال أبو خاتم لا يحتج به إذن أبجوليز بابا تستر عمل بوزي ويبولي وانو نيدو بتوكين دوتاني كلاكو مدرسو يجين دو كدكو بإذن الله تبارك وتعالى سو أبجوليز أبولي و أبولي كيري أبتالي كو شغامبو شونا ويكوبان تعمل بوزي تغسترا Waliwa asuburo kukisamu ulipopularu no. Tunagendo kujiranga wezi iba asuburo zifuna. Bidi ya esemba yu ulualero. Sibu likasera ulualero. Bidi hatu kina zima layo. Uweche nadako. Darsu. Atawafu biljanaza tikhalifa la adhriha. Ukwetu uweza jeneza adhriha. Gimabani gibazi imba kwezo gundi. Kibabu. Hey. Atawafu biljanaza. Khalfa al adhriha. Okwetu uroza jeneza emabiga wa adhriha. Al-kibabu yunu ibazimba kumayiti. Kubafu kukaburi. Katibetu uroza. Okwetu uroza omufu. Basu kaniba mwetu uroza. Eee. Uchilaba kukibabu ezilu. Nganuzuba zika mwaba. Fujukila barongo. Boba tukadewa Allah. Katinuza baba bategeza. Nimu na muunu. Umutusi zeyo gundi. Katinaba kumuzika. Betu uroza mayiti. Jeneza ni basu kabaji yetu uroza au. Eee. Na bube njini urusi betu urora. Nanyo wanyi basu wolo kuja ni beto loro mufu. Ngaba nubanafa bajomu kubakirise banyuma. Nga wala beto lora. Kati, okweto lora kukumu yibimu tebina bao. Ni haba sufu bana bafubuka basumurudi. Bale tayo chimuku chimu. Kati nebino chovula mbiye unya tembi uli zanganako. Ni haba sufu babi ineyo. Wanuboge na kubitu noto no. Wama tukfi suduruhum akbaru. Nibi batu ulide wano binini. Bajayo chimuku chimu ni mweka anga. Ni inga bacha ina ata gara. Besi senye tulindemu. Ni batamu kubigere. Bwe tuba kubako batamu kubigere. Nenga bayina agantu eno amabega. Ho na bwe nyine abasufi bana Uganda tibatya. Baga mwe tuba buli abasufi bibaina. Waliwe ya chogera mbavubu kabo. Naka mwe mwe mbavuli abasufi bibaina. Temutya. Nenga musufi piwa. Ya kanyimbo wali abasufi munate mutya.
So hamlu ba'dhu al-amwati ala arbati al-midfa'i. Steka gana kujatu al-kode sharuhi yecho. Chitegeza achi. Idhan ad-dafnu watawabi'uhu. Omurundi ogudako tugenda kutana kwa kwa chinyini chembo kwa gare chomunana. Bien tufunulie kubida ezikole wanga bazika n'oluvannyuma olw'okuziika. Bidia ati ezikolewa. Ndoza neduwe ya makumi anane yo eberenge esigadde okupembeni kejja kuona. Tesobola kuona yo neba nakola batya kubanga munnange ne Dr. Kisule omulwanirizi wa bid'a kungwe yagambe yo tagirabangako. Allahu akbar. Wa shahida shahidu min ahliha. Yagamba eyo yo tagikola ngachi banne yeseka ate yakola ekigambo ekyo Mungu amusasire. Yagambe yo tagirabangako bid'a yo na kwa makumi anane duwa. Akata bujikali yawandika nechita. Kwa tuwa leo chuli di mwana watu. Hii, ya gambi yote liyo. Na hinga hatemu kurwani da beda hati. Oyovani nange ya kukuka. Yawani kani chitawe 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 chitawe. Hei.